Maama, njagala ombuuliremukko, buzibu ki? Eh? Wangi? Eh? Andi kyetwagala okumanya, tuzze kubunoonya, tuzze kubuuza, otunnyonnyole, kuba gwe gwe wabadde n'omwana. Mukyala, tusetuse okujja newuwo nga twagala kukomekkereza kintu. Bambi bo bano bamula tebalina buzibu wekubanga. Nobwaba alukundi, nze nkule tosobola kubeerawo mubakufuga. Kati Mukama yakulemba obutazaala n'akaana kalenzi, wetiwaza n'akaana kalenzi. Zibadde waka. Ate Empako. Erinnya nze Kimuli, Kimuli, Kimuli Jumba. Nali nnyo okuva awo okuva awo oba ye ku 2, nenfuna booda. Omwami yabadde ali musiraamu, kati nemugamba ndeetako paka eno, nemulagirira, nagamba agenda kundeetera 30,000. Kati yabadde andeeta, tutuuka awo bwayiise, nempulira nga njagala kale kugwa, asikyasobola kubeera kukya ku piki. Mugamba nzijaako nfune ki, nfune takisi. Kati takisi nejja, netikkawo omuntu eyasoose, netikkawo awo omuntu omulala, nejja nentuukako. Agamba, "Yingira, yingira mangu, wano bakola ki, batukwatirawo." Nenyingira, nenzija. Kati munda nga tumaze oyingira, nembuuza oyo kondakita, "Ontwalira sente mmeka?" Nagamba, "Ngenda kukutwalirawo enkumi meka?" 3000. Nenzija nensawo yange, nentuula naye awo, netujja, netujja. Kati tutuuka awo ku nesitaga amafuta ku mabanda, n'akyama awo, n'ayimirira, n'agulako awo gonja, n'atandika olaga ati kaaki abantu. Kati nendaba nga alaga akyaliwo obudde bungi. Awo abadde wansi waliwo ka waddewo akaduuka k'amasannyalaze ne ka kiyosiki ne n'akengoye. Kati nenvaamu nga ndabyawo ka mobile money, nfuneko airtime. Anjagala kugamba abali eno banindeko wa ekigoogwa wengenda okuviiramu. Kati wenagenza ogula awo airtime, nga waliwo abantu abalala baliwo okwo. Ti omwami mukumbuuza, "Nkutereko ozikuba wonna oba nteeke ku akawunti?" Ate nga ndaba ambuuza, naye akyakola kubaki ku balala. Neŋamba, "Ah, kambiveeko, ninye lumu nkole ki, ngende wali." Kati nkyuka nvaayo, nkomawo nga sibalaba wenkoze ki, wembalese. Ndowooza bazzeemu emabega lwano nga kuba gonja webatera okubeera awo awasooka. Namba babazze eri, nentambula nenzirayo okwo, nentunulawo nga gyembaddemu emmotoka sikola ki, sigirabaawo. Nenzira mu maaso era nga sirina kyenkola ki, kyendaba. Kati mu kupaala ennyo naade nsala kkubo efaanana nga gyembaddemu ng'eri sayidi zeeri kuzitambula zidda Kampala. Kati omukyala kwe kuwana nga atopapa nnyo, motoka zijja kukoona biki. Nampi nanyimiriza awo wa boda, boda yadde atuyiseeko nga agenze n'amuyimiriza, najja n'amunyonyola ono omukyala agenda wano na wano, mbadde nsaba okole ki omutwaleko. Kati nangamba bwe tutagisanga mu 14 tulina ogisanga wa, oba Kigogo asooka oba si kyo oba owookubiri, nti kaale ne tuvuga piki. 14 tetwagisanzeewo, Kigogo n'asooka tetwagisanzeewo, tuvuga Kigogo owakaddu tetwagisanzeewo, ne tumalayo paka wali wansi waliwo ku kigwogwa kya Mutebira awo nga tetulina kye tulaba. Namuga ekyaddala sooka ate onzizeeyo wenkola ki wali awali abammanyi, nanvuga nankomyawo ku stage. Bwe yankomezaawo ne nfunawo wa boda yabaddewo alina omusi namumanyi oba namupya, namugamba nnyamba ontwaleko, nangamba olaga ne munnyonnyola, ajja nantuusa wano. Bwe yantuusizzaawo ne ndaba aba boda be nasanzeewo kabaddeko nga yabadde ani linnya ndyerabira, ne mbannyonnyola ekimbaddeko, naye ne mbaga asooke tugendeko wansi yonna be njagala okukola ki okulaba. Ne ntuukayo nabo ne mbannyonnyola, kati ne tugamba tugende Gombe. Twagenze ku ggombolola, OC side n'atugamba mugende wa e Matugga. Ne tugendayo e Matugga ne tubibannyonnyola. OC n'agamba mugende wano awabeera ebiggwa. N'agamba mugende e Katalemwa balabe komanda waki wa traffic. Ne tumulaba ne tumunyonnyola, n'abuuza emmotoka ogimanyi number plate? Ne mugamba sigimanyi number plate, naye wengikola wengiraba ngikola ki ngimanyi. N'agamba kale. Kati n'agamba bw'oba ogezezaako ogiraba bayimirize obannyonnyole, oba okomewo wano otuulemu ojje naki nabo. Ne tulindalindako ne tulindalindako tetwazzeemu kukola ki, tetwazzeemu giraba. Kati ne tubeera eyo mu kusoberwa okungi, kwe kubabuuza ne mbagamba ne mpulira bagamba ku kkubo kuliko ki kamera, zo zifunako otya okukola ki okuziraba. Kati waliwo omwami n'atugamba tusobola ofunako omuntu ne batulagirira wa gye twabadde. Twabaddewo ejjo ne batulagirira Kasangati ne tugendayo. Ekyasinze otutwalayo ng'abamu balowooza oba si bye mbannyonnyola, kale nga si bo balowooza si byebyo. Tutuukayo ne bagitubikkulira kamera ng'eraga we nalinnyidde ng'era ensawo ngiyina. Yatandikidde wali ku ekwambyula ensozi z'Abasiraamu ng'eraga ensawo ngiyina, n'omwami yanvuze ng'era bamulaba bulungi, nejja n'eraga we naviiriddeko awo ku tasikiizi awo nabadde sinnaba awo nabadde sinnaba kufuna mmotoka. Kati ne balaba n'emmotoka, era obwedda nga emmotoka gye mbannyonnyola nga bw'efaanana n'abantu ababa bagibaddeko nga bwe bafaanana. Ne bagiraba number plate ne bagiraba n'eya piki eyabadde endeeta okuva awo nayo ne bagiraba. Ne bajja ne batulaba n'omwami era eyanzigya awo nga bamaze okumbulako ku Matugga eyantutte okugoba okugoba eyo emmotoka, era ne balaba we twakomye nti twakomye Kigoogwa. Kati awo bo ne bagamba gundi esooka kkomaawo, eraba kkomaawo. Ekoma simanya baga ekoma ki Kakerenge, ekoma awo Kakerenge. Kati we bukedde leero ku makya ekiro ne tuwaayo ebyo twagenze n'oyo owa Auto, eso owa Itoda N'akeera bwe bamuwaddeyo ennamba kati n'akeera mu tawuni n'atuukayo. Bwe yatuuseeyo ettakisi n'agiraba. Kati bwe yagirabye n'agituulamu n'abanga kasitoma n'abanyonyola omukyala bino na bino. Aga kituufu omukyala twamutambuza. Tumujjukira gw'oyogerako bw'atyo naye ebintu by'alina twali tetubivunaanyizibwako kubanga yatuulaawo naki n'ensawo ye. Naye tuyinza okulaba nga tuginoonyanoonya naye biba byetaagamu akaki akasente. Kooli kale kambategeeze kati we bukedde ku makya ne batukubira ne bagamba abalenzi baagala kutulaba. Abo aba takisi baagala tulaba, baagala tusanga ku mabanda batunnyonnyole ebyo. Tusituka tubadde oba nga bana bataano ne tugendayo ne tubalinda ne bajja ne batuuka. Bwe batuuse ne bagamba olundayo ne bagamba ono omukyala kituufu tumumanyi. Omu ng'agamba twamuvuga omu ng'agamba saamuvuga. Kondakita nga ye agamba namuvuga. Namutikka nga ye driver agamba nze saakola ki? Saamuvuga. Kati nga ye kondakita agamba namuvuga naye ensawo ye sikola ki? Simanyi oba omusaabaze yagitwala oba ki simanyi. Kati ekibaleetedde okuddayo no ne ne ciyamaani wa gundi wa wa siteegi ey'e Matugga n'agamba baddeyo bonna bagende ku kkamera balabe ddala ewatuufu yanzigya wa. Ne baddayo ku kkamera kati ne mpuliziganyaako nabo nga bagamba ekituufu naye ne konda ne driver naye awalabye we baakola ki we banzigya era nga n'ensawo yange nkyakola ki nga ngirina era ne bagiraba bulungi nga nnyingira mu ki mu mmotoka era ne wabalaba bulungi nga nvaamu wa ku gwa Matugga ku mafuta kati nabo ne bakkiriza ekituufu ensawo baagenda nayo naye kati nabo baagala kulaba bwe baagenda baagala kulaba gundi eva nsembye okwogera nga bagala bagenda ku gundi z'e Luweero kamera z'e Luweero balabe oba wakatikkati awo waliwo omuntu bw'aba omuntu yavaamu mbu basobola okulaba number plate oba eya ppiki eyamutwala okuva awo okukola ki ne bagenda ne bamubuuzaako. Kati awo wenkomye okuwuliziganyako nabo naye nga njogedde nabo baziwadde basawo ba Kati ekitegeeza gwe kamera ekulaga ng'ova mu mmotoka ematuga naye nga tolina nsawo. Eraga sirina nsawo eh, kuba nali nfuluma nga sinnatuuka nafuluma nfune airtime muteekeko tuddemu kakyesaamanya oba beera balowooza nvuddemu oba beerabira nti babadde bandeese awo sitategeera. Chairman yani oyo wa stage? Wabula kambakubire bano abali naye simu simutegedde linnya. Eyakumabanda. Eh, ofiisi eri awo waggulu mu katale naye simumanyi linnya. Kati gwe mu mbeera eno nga mama w'omwana twagala okumanya obwadde obulwadde bwali bulwadde ki obwakutwaza mu ddwaliro obwali buluma omwana? Tebwali nnyo nti nno bwali nti oba yalina kino oba yalina kiri wabula zaali awo essaawa ssaawa nga ssatu mu nga zigenda mu nnya nga mpulira ayo ayokerera ng'ayokerera ate nga mpulira ayokerera ng'omwana ayagala okwesika kati ne ŋŋamba ah, kansooke mudduseeko wali ku ki ka kiriniki ng'obudde bukyakola ki nga bukyali ayinza ottabuka ekiro. Kati we ntuukira ka kiriniki omuwala gwe nasangawo n'amukebera bwe yamala n'amuteekamu akagundi mu nkwawa n'agamba eh, temperature eri waggulu eri saateyiti simanya biki n'agamba tusooke tumuteeke akakerenda ku kabina n'agamba muggyeko engoye n'akaleeta n'akamuteekayo kati nga dokita akola ki nga waali amukebere. Tuba tutuuka awo mu kkubo ne mpulira nga akola bwe twakuba kahampu kola n'akiddamu ogwokusatu ngambye yali anvuga simatidde nono byakoze ki byanyambye. Olw'okuba twamusanga waliwo boda ezimulinze ng'alaga agenda out, nze ne ndowooza akikoze kunneggyako kuba musanze mu budde bukola ki, kubanga agenda out leero nasabye off biki biki, ne ŋŋamba kati ayagadde kunneggyako. Kati kwe kumugamba nvuga onnyongereyo. Kati bwe yannyongerayo n'antwala ku Seroka. Kati bwe ntuuka ku Seroka abasawo ne mbasangawo ne balaba omwana embeera gye yalimu ne bagamba yeetaaga dokita ne bamuyita n'aggulawo ne tugendayo mu kasenge ke n'amupima n'agamba eh, omwana nga gundi eri waggulu. Kati akakenda ke baali bamukozesezaako yali ampaddewo akasigaddewo nti waddamu okubuguma nkamuteekeyo neera ne nkajjayo mu kaleega ne nkamuwa. Nga bamukozesezaako kano naye obuyisa bwe bamukubye tebabuŋŋambye naye bangambye bakozeseza miiru 2.5. Ŋŋamba ye kale n'atumya ebigura ebisiba bateekeko gundi. Gamba njala nsooke muteekeko sima nga sima ddi biki sima muteekeko sima ne gulukosi. Kati wamala okukkakkanamu tulyoke tutegeere ensonga lwaki akola ki. Yeesika n'abitumya n'afumita ensuwa ne gigaana n'afumita ewala ne gigaana n'afumita wano ne gigaana n'afumita ku bigere ne gigaana n'afumitako wano ne gigaana. N'aŋŋamba ekyaddala kankuwe rifaalo. N'aŋŋamba kankuwe rifaalo. Yaŋŋamba ogende oba Kiruddu. Ne mugamba nkiwulira naye sikituukangako. N'aŋŋamba naye ewangu ewayinza okwanguwa. Oba yaŋŋambako nga simaako parachute, simaako parachute. Ah, n'aŋŋamba gundi ya 150,000 ekudduse otuuka wali baba basooka okwanguya ng'ogendedde mu ambulensi. Ne mugamba nze nno sitambudde naki, sitambudde na ssente, sirina wano ssente. Ate n'andeese tavuga ku koolansi. Kati yagenda okulaba omwana embeera etabuka yayongera kugwira ayongera kugwira ne mugamba ekyaddala njagala kulaba ngeri gye nkola ki gye nva wano naye sizze na ssente. N'angamba oba tolina ssente n'akwata mu nsawo oyo dokita n'ampa 50. N'angamba funa wano gundi ekudduse sipiidi sipiidi. Kati ngenda tuuka wali ku main ng'owa boda ngamba nkutwalira 2.5 paka nga nkutuusizza w'okola ki w'olaga. Ne mugamba tewali buzibu kola ki ntwala. Kati bwe tutuukayo twasooka eri simanya kuba obubenje nti gye batuukira kuba obubenje. Ne tutuukayo ne nsangayo omusawo ne mmulaga omwana n'angamba mpa ekipapula kye bakuwadde ne nkimuwa. Bwe nakimuwa n'angamba weta obenga addayo ng'afuluma ogende eri. N'andagirira ne ŋŋendayo. Ne nsangayo abasawo baaliyo basatu nga batudde awo ku waliyo reception endala. Ne bagamba naye nno kati obudde bw'otuukiddemu abadde ku gundi akoze ki annyuse kati ffe abaliwo tuli kuba n'abasuze be batadde mu ki mu bitabo wabula okuyamba tumyayo akaki akaseke. Ne mugamba akaseke akateekako eccupa n'agamba aa tumya ke bayita akaseke ka oxygen. Simanyi ofuluma awo nawa kati waaliwo omukyala ng'ali awo n'annyambako kuba ye yalina bbebi nga mukulu ku kitanda. N'annyambako n'agenda n'akandeetera n'angamba leeta n'amazzi gano ag'okunywa. Nago ne bagandeetera n'ayiwamu amazzi mu kagundi kaalinga kagilaasi n'ayiwamu n'atuuza eno wansi n'akubayo akayiso waggulu n'amuteekamu buno obugundi mu nnyindo bwe bati. N'angamba agira abeera okwo paka ng'omusawo addako ku duty akoze ki ng'azze. Kati waayitawo obudde n'addamu. Ebintu bye bimu by'adde akola eno n'addamu ne yeesika ne yeesika ne muyita musawo omwana n'angamba nti sisobola kati mukuba nti oba ddagala oba ki kuba tali mu biki mu bitabo wabula tumya kano akadagala bakakugulize okamuteekeyo ku ki ku kabina kyalinga kirabbawo ekiti ne nkitumya nekisooka kinnema okuteekayo n'ajja n'annyamba n'akinteekerayo. Ziba ziwera awo ssaawa nga 9 n'alaga ayagala kunywa ne mugamba sazze na kintu kyonna asobola kunywa ki? N'angamba osobola otumyayo oba gulukosi bw'oba tolina mata gaakola ki? Gaanyi. Kati nga waliwo omukyala ali awo nga naye alina omukebe gw'amata era agabirira omwana we awo n'aŋŋamba kankuweeko ejjiiko okozeseeko obudde bwe bunaakola ki obunaakeerera n'ampa ne ntabula ne nsabako ekibomba n'aŋŋamba tetusobola kikuwa kubanga omwana tali muki mu sisitiimu kitumye ne bagenda ne bakinguliza ne nkubamu ne mukubamu kyayi n'anywa n'anywa ssaawa awo nga 10 n'atabuka nnyo n'alaga yeesika kumu yeesika kumu yeesika kumu yeesika kumu yeesika kumu ne mpita omusawo ne mugamba nga ndaba omwana yeesika kumu yeesika kumu n'aŋŋamba nakugambye sina nnyo kye nsobola kukola mpaka ng'oli omusawo ayingiza omugundi akoze ki azze. Wabula kamukuteereko alina ekigundi yakiyita oba monitor kyali kiwanvu ekikiringa ka TV n'akireeta n'amulumisaako eno ku kagere n'akinyiga ne kibeerawo nga kikaaba kwi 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 n'aŋŋamba ajja kubeera okay ko nze kale n'akiggyako n'akivuga n'akizzaayo waayitawo eddakiika nga 5 n'addamu ku kati bwe yakola ennyokolo n'akola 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 nga kisingako kiri ne muyita musawo jangu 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 omwana azzeemu n'ajja kati bwe yakiteekako ne kikola ennyo ne kireeta 00 n'antunulako nga nange mmutunuulidde n'atunuulira omwana n'aŋŋamba kati n'ajja n'amukwatako ku maaso ati n'aŋŋamba aa leka mutereezeeko gano amaaso gamuyisa bubi ng'atunudde muki mu mataala ko nze kaale kati olwamaliza n'ajja n'aŋŋamba nnyabo wazze n'ani ne mugamba nazze nzekka n'aŋŋamba waliwo eddagala lye mbadde njagala okukutuma ku sinaba nga bagiyita ki olireete tulikuba omwana ko nze kaale ne mugamba liŋŋambe n'aŋŋamba muteeke awo omwana teeka wano omwana ku katanda kuba nali musitudde bati muteeke awo ku katanda ojje tugende eno nkole ki ndikuwandiikire ku reception ng'eri eno ne ŋŋamba ŋŋamba sirina kyakukola ne mmuteekawo kati we namuteekawo n'ajja n'aŋŋamba kanjije mmale okuleeta akapapula kwe nkola ki ne mpandiika kati waliwo giraasi eno reception kati waliwo giraasi muno mwe bateeka abaana ngenda okulaba azzeeyo katanda awabadde omwana ate obwedda ŋŋamba simubikka alina oyisa ebbugumu ate nolaba akutte baby show yonna akoze eki amubisse bwe yavaayo ne mmubuuza musawo ate omwana nga wagambye tetumubikka ate n'agamba amubisseemu kubanga kati afunye eki obunnyogovu ko nze kale n'aŋŋamba genda wali wabweru otuli wali nkuleetera akapapula wayitawo obudde ne wajja akasawo akatono kakyala kambuuza nnyabo wazze n'ani ne mugamba nazze nzekka n'agamba oli omusawo abadde akwagala ko nze kale kati nga mmanyi aŋŋamba eryo eddagala lye yaŋŋambye okuŋŋamba n'aŋŋamba sorry about ko nze otegeeza ki n'agamba baby baby amaze n'agenda ne mugamba ky'obadde onnimbalimba nti ontuma ddagala biki n'aŋŋamba nti mbadde so akugamba ng'omukoze ki omusitudde wano naye wazze n'ani ne ŋŋamba nazze nzekka n'aŋŋamba engeri omwana gye badde tunnamuyingiza mu bitabo oba osobola ogguma osobola otwala omwana wo nga toyingidde mu expenses za mortuary ekyokubiri bwe tumuteeka mu bitabo simanyi n'agenda n'enkozi za mortuary tafuluma nga talina coffin n'abimpitiramu awo ne mugamba nja gguma n'aŋŋamba onooguma ne mugamba nja gguma n'aŋŋamba kaale omutwala otya osobola okufuna ensawo ne mugamba nninamu nsobola okufuna ensawo nanfunira awo omulenzi yali ali awo ng'azze kusimbula alina ki uniform kya green n'agenda oba ensawo yagingulizaawo simanyi n'agindeetera nteekamu omuntu wange ne nvaayo kati mba nvaayo awo ne nsanga aba obukofini wabweru maama tulina obukofini biki naye nga saagala ategere nti nina ennaku. Tulina obukofini biki simanya wali waliwo ambulensi esooka nengamba siina wenkola ki, siina wendaga. Kati weyannemerako ennyo nangamba kale kankusaze, ansaza nantuusa eno ku sayidi y'omukono gwabwe, nemugamba nze nno nzirawa, nzira ku Bombo Road, nangamba ye kale. Kati aba akyansaza bati nendaba wali obutamba, nemugamba nyamba ongulizeeyo akatambaala, nemuwa 20,000 nanguliza akatambaala nandeetera ogumu 500, nansaza nanza sayidi zeri waliwo ambulensi ziriko bigambo by'abasiraamu. Kati awo nafunira oyo omwami owa piki omusiraamu, nemugamba ngenda wannawa, nangamba ngenda kujjako 30,000, nemugamba tewali buzibu tukole ki tugende. Kati awo webwayiisa awo we nawulirira nga sisobola piki, kwe kuvaako ne ninnya eyo emmotoka. Kaakati mu bufunze. Amannya Paul Ssekajja Magoba, mbeera ku kyalo Ngalomyambe kuno. Jjo ku makya muwala wange yankubidde essimu, ono ssenga w'abaana, nga ŋŋamba nti muzzukulu wange akoze eki, afudde. Nenzija okuva waggulu ewange, ntuuka wano wayise ndowooza essaawa ng'emu ne maama w'omwana ng'akoze eki, atuuse, nga ŋŋamba omulambo abatakisi bagukoze eki, bagututteko, nze nga bagutwala batya, nti mbadde nvudde mu takisi ng'etikka abantu ngenda kugula airtime, takisi n'esimbula. Ne tutandikira awo, era ono muwala wange ne mugamba waayi bino bitegedde, n'ambuulira ebyeyambuulidde, story yange bw'etyo. Kati oluvannyuma lw'ebyo byonna byonna twagala okumanya biki ebyaddiridde na mbeera ki eriwo kati essaawa eno. Embeera eriwo ffe tugezezzaako okunoonyereza tulemeddwa, era waliwo muto wange essaawa zino bagenze ku kamera nga batrackinga emmotoka eyo nga bwe yakoze eki, omukazi mwe yabadde, kuba baŋŋambye babakunkubira ne baŋŋamba bamukoze, bamulabye ng'ava mu mmotoka ematugga, naye nga emmotoka babalabye ne bagamba bo tebanalaba kuki ku mulambo. Tunnyonnyolemuuko, ye abagamba omulambo gwabuze gutya? Yavudde mu mmotoka nakola ki, n'agenda okugula airtime ng'emmotoka eyita abantu ematugga, yagenze okugula airtime okugira bwati takisi n'esimbula. Teyakoze eki, teyakozeeko follow up yonna. Kati mwenga mukuŋŋaanye mwadde mulinawo nteekateeka ki? Ffe okuva jjo bwe baatubikidde, twabikidde bannaffe nga tumanyi omuntu waffe afudde tugenda kuziika, leeta ne batugamba nti akoze eki, abuze. Bwe kityo bwe kiri. Asobola okulaba omulambo gw'omwana ow'emyezi 5 guli mu bag efaanana etya? Mu bag eya black erimu brown. Tuli ngalo myambe. Paul Ssekajja Magoba, maanyi ga kika. Nze mu luggya luno ndi jjajja wa wano. Amannya Nantaba Irene, nga ndi mwannyina wa taata w'omwana Kasirye David. Mugenzi ye Namigadde. Erinnya eryokubiri ndyerabidde maama we lye yaŋŋambye kuba abadde muto. Omwana abadde myezi ng'emeka? Abadde myezi ng'ena ng'agenda wezi 5. Omwana yalwala ku olwo 2:00 okwosa jjo. It was what, Friday. Yalwala n'amutwalako awo ekigoogwa mu ddwaliro. Bwe baatuukawo omwana n'aba bubi, abasawo ne babarifaaringa bamwongereyo e Mulago, ne yeeyongerayo. Kati nze nali waka ssaawa kkumi n'emu kitundu ez'ekiro, mwannyinaze n'ansindikira ku WhatsApp n'aŋŋamba mwannyinaze nfiiriddwa omwana omuto. N'ansindikira n'ebifaananyi bye ng'omwana ali ku oxygen. Ne mmubuuza omwana buzibu ki ate yalwadde ddi? N'aŋŋamba omwana baŋŋambye yalwadde lwaggulo awo ne bamutwala mu ddwaliro ne babongerayo e Mulago. Kati nali nkyali awo mmaze okukubirako ono taata omugamba nti David afiiriddwa omwana. Aye ne nfuna essimu nga bagamba omwana abuze. Taata w'omwana n'ansindikirira audio n'aŋŋamba ate bino obiwulidde baŋŋambye omwana akoze ki? Abuze. Naye ne nziramu ne nkubirako bano bataata ne mbagamba ate omwana abuze atya? Ne bagamba maama we abadde afulumye mu mmotoka okugula ku airtime. Emmotoka n'esimbula n'ekola ki? N'egenda. Kati awo ne tukuŋŋaana ffenna ne tujja wano nga bitusobedde tetumanyi kyakukola. Bwe kityo bwe kyabadde. Ku WhatsApp taata w'omwana. Ani? Maama w'omugenzi. Maama w'omugenzi nakuba ku ssimu ye ng'abaana be be bagikwata. Ne mbagamba njagala mukyala njogere naye. Ne baŋŋamba essimu maama yagirese waka era saamufuna. Ne ntandika okukubira abaabadde wano nga mbagamba mukyala aliriddawa atubuulire omwana abadde mu nsawo efaanana etya tusobole okukubira aba UTODA basobole okuyimiriza takisi ezigenda wa e Luweero banoonye naye nga simufuna. Maama w'omwana. Kati maama w'omwana bw'ava eyo yagambye bw'ati sitatimenti ye nti bw'alaba takisi ng'egenze omubadde omwana yafuna bbooda n'abagamba tugobe takisi ezo ezigenda. Bwe baatuuka ewa Mutebile ku ffaamu nga talaba takisi naki n'emu n'agamba owa bbooda nzize awaka. Bwe baakomawo ewaka n'agenda ku poliisi e Gombe okukola sitatimenti abagambe bamuyambeko nti omwana abuze. Ab'e Gombe ne bamugamba ebyo tetubikolako genda e Matugga. N'agenda ku poliisi y'e Matugga n'abategeeza ne bamugamba agende e Katalemwa kuba traffic. N'agenda e Katalemwa n'abategeeza n'akomawo n'agenda ewuwe. Bataata ne babeera wano ne bagamba yiyi lwaki ali eri. Taata n'asindikayo owa bbooda n'agenda akola ki? Amuleeta wano. Bwe kityo bwe kyabadde. Ffe tusaba omuntu yenna anaalaba ku mwana oba baamusudde oba aliriddawa nga muwala wa myezi awo 4 ku 5 batukubire ku masimu oba bamutwale ku poliisi erinaanyeewo batukubire tugende tumunone. Nedda ssebo. Maama w'omwana abagamba baazudde bulwadde ki obwamuviiriddeko okufa? Nze mu kwogera kwe kuba namubuuzizzaako omukyala omwana yabadde ki, n'angamba omwana abadde agira n'aggyayo olulimi bw'ati nga ne wamuwa amata gakomawo buki naye nga tayokya si mulwadde. Naye kati bwe bwatuuse olw'eggulo omwana n'afuna temperature nga wamukwatako akola ki? Ayokya. N'agamba abaana omwana ono ayinza okunsuza obubi kammutwaleko mu ki? Mu ddwaliro afune ku treatment kuba mpulira atandise okubuguma. Bwe yagenze mu ddwaliro omwana yeeyongedde kuba bubi paka kumusindika Mulago omwana n'afa. Naye nga tewabaddewo nti oba abadde mulwadde nnyo biki ebyo aa. Mulago talina yamuwerekerako Mulago nga amusudde ku kitanda? Talina. Maama w'omwana y'ani erinnya? Taata bamuyita ani? Jumba Kimuli kya Yesu. Maama w'omwana ye Jumba Kimuli kya Yesu. Erinnya Nalunga Samali, nga mbadde ssenga w'omwana ono eyafudde, era nga eyafiiriddwa omwana oyo muto wange. Amawulire gano nagafunye ku ssaawa nga 8 ez'omutuntu, era nga ntegeezebwa muganda wange ono eyantegeezezza ensonga ezo, kuba nabadde okuva ku makya nga sinnaba kubitegeerako. Ne nnoonyaako ku muganda wange, ku mwannyinaze, kuba taliiwo, tali mu ggwanga. Bwe namunoonyezzaako ne mubuuzabuuzaako, n'antegeezaako bye yantegeezezza, nga ŋŋamba ekyamazima kyo omwana yafudde, naye ate ge nfunye nti omwana takola ki, talabika. Era twasitukiddemu nga bassenga b'omwana ne tulinnya, twatuuse wano ssaawa 3 ez'ekiro tusobole okulaba tukikutte tutya okubeera nga tufuna omwana waffe, naye ne tulemererwa. Twagezezzaako ne bagendako ku zi kamera e Kasangati, omwana teyazuuliddwa. Leero tubukeezezza bwa nkokola, tubadde ne mukyala waffe, era nze mbadde naye, ne tugenda okunoonyaako era naye era tetunnaba kuggyayo mawulire malungi. So kati kye tusaba bannamawulire okutuyamba mu mbeera eno, wabaawo omuntu yenna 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 eyalabye ku mwana, kuba omwana ekyamazima yamufuddeko mu mbeera etali ya mirembe, n'amuteeka mu nsawo, omwana ne bamubbira mu takisi, yabadde agenze eggula airtime ne bamutwalira mu takisi. Naye omuntu yenna oba musaabaze oba ani nga yafunye ku nsawo eyo erimu omwana oyo, tubadde tusaba ategeezeeko poliisi yonna emuli okumpi, tusobole okubeera nga tuzuula omwana oyo, kuba okuva olunaku olw'ejjo tuli wano nakaakano tetunnaba kufuna kituufu. Mama w'omwana yagamba takisi yagirinnyira wa ku ddwaliro, nga yakava mu ddwaliro, yatambulako na distance n'abaako wali, kyali kiti? Maama w'omwana ye agamba nti okuva ku ddwaliro yalinnya boda boda, n'awulira ng'embeera si nnungi. Abakyala basobola okukitegeera bw'oba oviiriddwako omwana wo, ng'awulira kamunguluze, n'ava ku boda boda eyo afune takisi, yagiviiramu bwayiise n'agenda awo ku taxis we yalinnyidde takisi emwongerayo okumutuusa Ekigoogwa. Takisi eyo yatuuse e Matugga n'eyimirira ng'eteekamu abasaabaze. Ye omukyala w'agamba avaamukko agende agule ku airtime ateeke ku ssimu. Yagenze okudda okutunula emabega ng'emmotoka egenze, n'ayagala afune owa boda awondereko takisi n'atagisanga. Bw'atyo ye bw'annyonnyola. Twakikoze, era abamu ku bo abakulembera takisi be bamu abali mu kunoonyereza ku kamera eyo okulaba engeri gye tuyinza okufunamu omwana waffe. Ekyamazima tetujja kuteeka nnyo ku batakisi kubateekako musango nti oba be baatutte omwana waffe, kuba tetukikakasa, naye nga kisoboka enzuuyi zombi. Omusaabaze ye nga ye asobola okutwala ensawo eyo ng'alowooza oluusi mulimu ebirimu ate nga temuli kirimu, oba si ekyo omusaabaze n'atagitwala, owa takisi yennyini n'afuna ensawo eyo, wabikulamu n'alaba nga kirimu takisuubira, oluusi n'agisuula. So kati tusaba omuntu yenna oba eyalonze ku nsawo yonna yonna nga mulimu omwana, babeere nga batutegeezaako. Nze nga ssenga w'omwana ekyo sikirowooza, kubanga mbadde simulabamu kintu kyonna, nze nga nze, era sikisuubira, kubanga singa yabadde yamuwadde omusajja omulala, nsuubira teyanditugambye, yandibadde asirika n'atagamba mwannyinaze nti omwana yamufuddeko. So kati nze nsuubira ayinza okuba omwana nga yabuze bubuzi. Erinnya Nalunga Samali Naalongo. Ye Namigadde. Alina amannya amazungu ge yamuwa. Oba Amerika. Yo yagangambye naye Ndowooza Amerika. Ffe tumuyita Ekijumba, kimuli ffe kya tumuyita Yesu. Kimuli. Musawo. Mama, siwani tutegeke. Akasana kocha. Gamba zino nayambadde za ssenga. Oba yalazeewo. Tukara baby.